mukwano dagala mukwano bulumi mukwano masanyu mukwano maziga dagala mukwano bulumi kuno mukwano maziga goita mutala wa mukume goita mutala wa muwane goita mutala wa musuje mama wa bana muwane abalala na baleka kumpwe na salao goita mutala wa muwane ewa we na vayo afuke mchala wo mama wa bana mukume watandika mpole weno yo muno mukabi ngabulia wasanyukira obelo pepe ya na ye muma tumbi eyo mubute wechiro ngoteleza kapiro oyagala funo dule bambi ngo mwetonea ensobezi singa tozitira na bangi mubego mesa ni mubasaliza kabla mukwata ko abaye sematalo omuisa uwi abela chatika omuisa ngambeja mwaita mchala wa mkume mwaita mchala wa muwane mwaita mchala wa musuje mama wa bana muwane abalala na baleka kumpwe na salao mwaita mchala wa muwane ewa we na vayo afuke mchala wa mama wa bana mukume bosi walitete umaka kati mama mumaka omuisa nga chihuka omwenge na mabala bya kufukire waka machupa kukameza wepikavu wejaga abali batesa nga mweba kane mukesa chichi lahuma oyo msaji omuvubuka gwongu gamya kwa kudeke nkoko nganzili ojukira buloji tie mama omuvubuka wa mmoto ka special kata to mami wange mama akwataganira wane ebyo oba nkoko ye kunyiziza olina kolalo japu ja wetegese lahuma mwanje wo goita bao ye mvubuka kwa kudeke nkoko Nobusafu nga sibulaba nganze ye kyatambuza banaye nganda bye bikuru. Kale mutufu bulijjo batusomesa tufumbiza abaana mu makubo amatuufu. Lakuma wagenda kwefumbiza. Ekyo kyo kintu kye wafumbirwa. Oyo mutu gw'osula naye mu nyumba ebbanga eryo lyonna. Yeye muvubuka atalina pisa. Omwana naalyo kasikasika. Omwana nasikasika obulegaza nasikasika ebitambaala amagomesi. Omwana naalyo kankwakulako enkoko. Nanvuma nakola bwati oyo ye mukodomi wange mama sonyiwa omwana nabula kumpisaamu mpya akube omwana ne mwegayirira ne mugamba tata twala zino sente naye se gwanga y'omwana wange gireke omwana nasike nkoko naji twala oyo gwaita bao nzo yabere mukodomi wange oyo mwita mukodomi wange nze mama oba mwafunye mbutakanya butakanya kiki kyotategede kinakunyumiriza ne mama nga de nsitatira kweyisa obeera naye osiiba naye osiiba naye nkunyumiriza bulungi nga nakatuuka wano nekunyonyola olugendo lwange lwonna bwe lubadde nekugamba omuvubuka asabye ssente andesona mukubo taatuusizza ne mwegayirira n'agaana nakwata enkoko yange n'agitwala nasika ambulanse na kumpi nyoko kunkubapi ngonyumiza oyo mbusimanya dene nasobola kola biru ngaze mpole ekitiibwa oyo oyo sinza muyita mukodomi wange mama nkusaba sonyi wanze lakuma nze buno obuswavu nyoko sigenda kubeerako mpesa wo yange nzira wange naye kati mama ogenda wo yange nsula wange sigeza kusula wano kati mama ogenda tambula zine sawe zekiro nasula nyo msajja omutu joyo mnyumba mama sonyi wanze nkwegayirira mwana wange myaka esatu ng'olina oyo omuvubuka atalina mpisa olaba akanula amaaso ku busente obwo bwe butyo singa alikusanga ng'okutte ku sente tali kunyola bulago oyo mama tasobola mama osanga mwafunye butakkaanya mumanyidde emyaka egyo tasobola mama kati nno lwakuma njagala nkubuulire bw'oba owulira ng'onjagala nze nnyoko lina ejja lyesonyiwe mpesa we yange situla wano kanzire wange kati mama ogenda saa zino ogenda tuuka saawa mmeka nze manyi oba nsula mu makubo naye sisula wano mama sonyiwanze mu buli kimu ekiri sikirabanga kino bannange mubasajja n'ofuna oyo bannange ekivu
chifuka chona chona chile auto chitege kachitunulanga chituju banange chili nzitila no mwana wange mu nyumba okusinzi laze ngabo nchilabi chili kutugira mu nyumba banange mama suwa ata bana abawala namwe muzunga nicho wasoka kwetegereza Nei mama nze tampisa nga no, mumbera mbiyo nayo na mpesa o yangi lako sigala mfumbo bo nebalo mama nawe ate nkula ilila togezango kulinye chigere wangi noyo noyo msajja Rakuma nkula ililanze wanu tuja fuma tawasema ya kufuma mulino dia nayo mfumka ata inapisa oyo Ah, omfubuka atakudde nyoko oyo. Mama. Nako kasikasi kazenna. Then started out. Kabule nyanye dene zyanje nakumera wana. Kale sigala ne dene siwo na enze okugabi. Dine tatoja difumbamu. Boba mgezi yiyo no benga mchali. Oyo sija kumukiriza nze. Mama nawe muntu mama na emyaka esatu kwa chikele. Sirina chengenda kuuliriza. Kanzire wange wane uwa sirida. Ebigenda maso obimanyi nga bwe byaguddewo obimanyi mpulira nga atalina kye nnaawulidde sibitegeera ate kiki otategedde mpulira nga nze aswadde mpulira nga maama wange abadde annimba ate singa mbadde wabula koga sibitegeera sibitegeererako ddala Mama wange ku mboozi gy'annyumiriza singa mbadde simumanyi n'aligambye nti annimba. Kiki ekigenda mu maaso? Tambuliraako. Katambi tofu tasobola bikkiriza. Kuba mu butuufu embeera engeri gye byatuuseewo mu butuufu ne bwe yandibadde ggwe nga ye ggwenze wandikoze kintu kye kimu kye nakoze. Okitegedde? Ate nze, mama Sam tegedde nti ye mama. Kuba olaba ku stage wali wetukolera. Abantu bajja nga banjawulo bangi nnyo. Kati omala gavuga, omala gakola. Abantu bajja nga bwe bagenda, abantu bajja nga bagenda. Ate sigamba nti nno teeka lya ku stage yaffe wali eri okutandika okubuuza omuntu ebimukwatako. Ukitegedde nti ono agenda kujja kubuulira amannya ge omuggyeko endagamuntu nedda ovuga buvuzi buli kika kya muntu okivuga mu butuufu saamutegedde nti no ye maama simulabangako n'ekifaananyi kye tokindagangako kati nze nanditegedde nti anti ono ye maama namukwata bwanti naye kati ggwe weetaaga kumanya muntu gw'ogenda vuga n'olyoka otegeera engeri gy'ogenda omuyisaamu Nze mbadde mmanyi nti omuntu omukulu yenna aweebwa ekitiibwa. Waaba nga baakubuulira ewammwe nga baakutendeka ne bakukuza ng'omuntu w'alina okukuzibwa omutuufu. Toyinza kusanga mukazi mukulu emyaka egyo n'omuyisaamu amaaso nga we wakoze. Nkubamu akafaananyi ng'otandisa omutaganjula omusika engoye. Hani ddala mu butuufu ye ggwe ayinza okikola ekyo. Nekati gw'ogamba singa nakitegedde nti no ye maama. Kyogamba ebyo byonna nandibikoze. Wabadde weetaaga kusooka kumanya nti oyo maama olyoka omuyisa obulungi. Ate singa tekwabaddeko obujulizi nti bwabadde bwa nkoko. Nalibadde sikkiriza nze. Then kiki ekigenda mu maaso? Mpulira nga nze nnaswadde, mpulira nga nninga nze nnabikoze.
ye kati ntandikire wankole ntya. Naddayo ntya okutunula ku mama mukyalo. Ndowooza kati buli omu yamugambye. Nze mbutuufu saabitegedde. Kubanga mbutuufu oba tugambe nti no mama ye muyaye. Kubanga omuntu bw'oba ng'oteeseza n'omuntu nga ne muteeseganya bulungi nti nkolera kino ngenda kukuwa ssente bwe ziti ate n'omala okukimukolera n'akuwa ssente ze mutaateeseza obeera muntu naawe osobola okukola ki okunyiiga. Mwateeseza kye mwateeseza n'atuuka okukuwa ssente nga teziwera ze mwekkaanyiza naye n'akunnyonnyola. Omuntu omukulu akunnyonnyodde si wa myaka gyo. Akuzaala n'okuzaala lwaki oba tomuwuliriza? Muwulirize Yesu okumuwuliriza kyandibadde. Singa nazze buzzi ne nkugamba munaye envuzi omuntu bw'ati ne bw'ati nannyinnyonnyola bino bw'ati byaŋŋambye naye tampadde ssente. Gwe ky'ogamba ekyo kyandikusanyusizza. Wakedde waneno n'ontegekera bulungi ŋŋende noonye ssente. Ŋŋenza onoonya ssente. Okitegedde? Ate mmaze okukola gwe nkoledde tansasudde. Gwe nkomewo wano mbigambe byonna byonna ebyo n'ompuliriza. Ebintu by'okomandinga bukomandinzi. Tofaayo nti nno oba sifunye ssente oba nzifunye. Wabula gwe oyogera bwogezi njagala kino njagala kiri. Tofaayo tofangayo kubuuliriza nti oba ssente nzifuna ntya oba mbeerawo nti eri gye ŋŋenda onoonyeza ssente. Tomanyi bugubi bwe mpitamu okufuna ssente z'okozesa wano. Kitegeere? Wabula gwe kikyo kisanga awo ku lusaniya. Kati oli wano mpale kica. Kitegeere? Kati singa yabadde gwe mutuufu weeteeke mu ngatto zange gwandikoze. Saalituusewo kuba oli muntu mukulu mba nina omuwa ekitiibwa. Ate oba abasajja mwabaaki? Tolimu yadde n'akagamba nti ndi mwetowaze nti nasobezza. Kale mazima mbutufu wotuka okuyitira maama w'omuntu omuyaye. Omuntu kwegya emyaka. Ddoboozi naawe tomba bubi. Akati gwe ky'ogamba maama kye yakoze kye kirungi. Teyakunyonyedde mbu ssente yabadde azeerabiddeyo. Azeerabiddeyo nze nkole ntya? Ekitegeeza tugambe nti nno ne maama naye buli waagenda ssente atwala tezimala. Ekitegeeza bulijjo ebintu by'ondeetera wano. Omala kutaagula bantu kubibasikako lwa mpaka. Kale n'owulira ebisiraani ebikolobero ebiri makamu. Nya, wakawulira emirundi emeka nga bazze bannoonya nti nno nataagudde omu? Ate ebyo ebikolimo by'abantu olowooza kivaamu ki? Bikolimo ki? Omuntu gw'osanze kati oyo teyakulimidde, maama teyakulimidde. Bw'onaasanga omulala n'omukola ekira tata naye tagenda kukolimira ng'ono we yakoze. Ebyo by'owulira nga bisiraani, buli kimu nga ky'okwatako kye ky'onooneka lwa bisiraani, bikolimo by'abantu. Nange kennyini nkutya wabula. Oyambula omukazi omukulu olwa ssente. Naawe yabadde gwe nti ng'okeera ku makya n'ogenda n'ozinoonya ssente. Ekitegeere, olunaku ne luziba nga tolina yadde n'ekikumi. N'ofuna omulimu gumu ate n'omuntu gw'ofunye okukuwa ssente n'azizannyiramu. Simanyi naawe kye wandikoze. Tomanyi kintu kye mpitamu nga noonya ssente. Tomanyi bye mpitamu ebyo. Wabula oli wano wenna ozimbye okangula eddoboozi. Kiki oyagala nkukolere ki? Nzikiriza ŋŋende nkololawo oba sireetenga ssente ezo z'okaabira. Onaaleetayo ekitundu nange ne naaleetayo ekitundu osanga toliddamu kutaagula abantu bwe batyo ku makubo. Kati gw'olowooza nze naddayo ntya ne ntunula ku maama? Naddayo ntya ne ntunula ku bantu banyumiriza ebitunga ebyo? Wabula nkukooye. Okitegedde? Nkukooye. Otandika okumbuulirira gw'ani ambuulirira? Tugambe mbu gwe olina nnyo empisa zijjuza akataasa wali eri. Ombuulirira ng'ani gwe? Olemeddwa okukola ebikukwatako ennyumba yonna yonna yeefaananira bw'etyo. Otandika wano tomanyi na gye nvudde otandikirawo okukangula eddoboozi ye gw'ani?
olumeddwa fumbe mmere omuntu aliyeko wena wena ozimba gatanya olinganga ebisabo bya kasasi. Toddamu kumanyi. Saba kunsonyiwa engeri gye njogedde naawe wali munda. Kyonakyona kyoyitamu nkimanyi naye si kirungi kumala gapapira nsonga nga togitegedde. Kubanga mbutuufu nzize nvudde gye nvudde yonna yonna nzize nkomyewo ewaka nkomyewo njogere naawe kwegamba tunoonye engeri gye tusobola osimatukamu ekintu kino ompe ku magezi nkoze ntya naye gw'otuukidde mu kuyomba wenna toyagala kumanya kwegamba nga wenna wenna oyatika bwatisi. Rahuma, si kirungi kusala gwakawala nga towuliriza gwakalenzi. Kubanga mbutuufu gwe olinga lubirizi lwange olwokubiri okitegeera ekinnuma naawe kikuluma. Ekikuluma nange kinnuma. So kwegamba twandiza okubeerera mu banne like bw'obanga obudde mu buzibu manya kye mpitamu. Ononye butuufu tukisima tuse tutya ffenna babiri so sikusalawo nga ggwe bw'oyagala. Saba kunsonyiwa. Mu butuufu nange ebyannemye okutegeera. Kati gwe kuba akafaananyi nga nze nsobezza maama wo mweri ettuluwa mweri essa. Kati gwe waalikoze otya? Kituufu ky'oyogera. Mu butuufu naye nze alina okusaba okunsonyiwa. Naye kugamba ndi awo sibitegeera nabitegeera simanyi na ngeri gye nnyinza kufeesinga maama kutandika kumwetondera nange byantabudde dda mukwano. Naye omanyi nze ngamba nalibadde nkeera enkya ne wano sirina kye nja kukola nkeera ennyo kumakya simbule ngende ngezeeko okwetonda n'okumunnyonnyola ndaba oba anaatutegeera ndaba oba anaatusonyiwa. Maama nakkiriza kugamba teetaagayo obudde asooka akulinge abenga ebintu kwegamba abenga abivaako. Olaba ebintu by'omukyalo tebiringa enewammwe eno mu tawuni. Ekintu we kigwa ku kyalo ne baneiba olaba eri ewaffe baneiba balinga baluganda. Baneiba ebeera nga famire. Kati nze ngamba naaligenzeeyo nga maama tannanyonnyola bantu bonna ku kyalo. Kubanga ate wanyonnyola abantu bonna ku kyalo okugendayo tujja kuba tuswala. Rahuma, tubalinnyo mukwano. Mbutuufu weebale simanyi kye nandikoze w'otali.
Naye gwe singa walabye engeri gye wamboggoleddemu. No, nsonyiwa mbu simanyi gamazima nsonyiwa naye naawe watuukidde mu ggiya nnene kunnenya nsonyiwa bambi. Kitegedde? Hey, so konfundire ku kyokulya ngyeko. Kati naawe onsonyiye? Nakusonyiyedda mukwantoka. Wena wanvumye tonfumbidde bannange. Chonna. Mama wabana muwane, abalala nabaleka.